kwegana Yesu kati bibajulizi 13 bali Anglicans 12 bali Roman Catholics ne waliwo mu kizito eyatibwa wali awali kati ekeresia ebroli echi chimwe chokwejuka chokubiri omusayi gwa bajulizi nsigo ya kanisa mu mwaka AD 1970 waliwo musajja ngaitibwa Tertullian bwe yalabanga abantu gye bakomanga okuttibwa olwa Kristo ekkanisa nga gyeyongera okukula the more the Christians suffered the more the people became Christians thus he said the blood of the martyrs is the seed of the church nti omusaayi gw'abajulizi yensigo yaki ye kanisa kino kye kyatuuka ku kanisa ya Uganda ekifo kino ekyali ettambiro one of the execution places in Uganda kati kifo kitukuvu awatuula erinnya lya Mukama waffe ekyokujukanya ekirala ekkanisa bwe yagenda nga egaziwa mu East Africa Canterbury, obulabizi bwe Canterbury owali kututwala mu mission bwasalawo okusaawo obulabirizi obuyitibwa obwayitibwanga Eastern Equatorial Africa era mu 1884 Reverend James Huntington n'ayawulibwa okuba omulabirizi omulebelye ajje eno ono yattibwanga 29 October 1985 luba mu Busoga nga tannatuuka Mmengo oba kakiki tannamirembe oyo n'afiira mukulu waatyo ng'ava e Mombasa nga tannatuuka Nnamirembe Mmengo abasajja abo tebaakoowa kubanga oli afudde nga 18 October 1886 Reverend Henry Parker n'ayawulibwa ng'omulabirizi owookubiri okujja eno ono mu March 1888 yafiira Yusambiro eri mu Tanzania omusujja nga tannatuuka Mmengo oyo mulabirizi waakubiri bamuleeta eno tannatuuka Mmengo tebaakoowa abasajja abo babuzi b'enjiri ne baganda oba babiri bafudde tubirekeyo baayawula omulala nga 25 April 1989 Reverend Alfred Robert Tucker n'ayawulibwa okuba omulabizi wa Eastern Equatorial Province ono katonda yamusobozesa n'atuuka eno Mmengo nga 27 December 1989 ekkanisa etandika okunywera yakola omulimu Tucker gwenjala okubajukiza nga ngenda okubuulira enjiri omulabirizi ono Tucker ng'alina obulabirizi obuva e Mombasa okutuuka eno mu Uganda tereza okuva e Kenya okutuuka eno nga bulabizi bumu kyava alowooza nti nyinza okukola omulimu guno nzekka okuva e Mombasa okutuuka mu Uganda n'atambulanga nda buli kiseera n'ateesa okussaawo obusabadikoni bwa Uganda the Archdiocese of Uganda era mu mwaka 1893 n'alonda Walker okuba sabadikoni eyasooka obulabi obwakidukoni bwa Uganda bananga ni Uganda yaliko obusabadikoni Church of Uganda twasooka kuba muki busabadikoni bwa Uganda Walker nga yesabadikoni ate nga yesemu secretary ngakola emirimu ebiri yesabadikoni alabira ekitundu kino ekya Uganda nga taka gyatali ate nga isemu secretary ngakola emirimu emeka ebiri oyo taka Walker kakati ekiseera kyatuuka nakati bano obulabizi bukyali bunene okuva e Mombasa ne mukadde ntadde obusabadikoni bwa Uganda Uganda kidogonale sijja kusobola ttaka nakati katwawulemu obulabirizi bubere bubiri obadde bwa Equatorial Africa twawulemu obulabirizi bubere bubiri
Neba ulabu bula bizi bwe Mombasa. Lukumu na chenda musanvu. No bula bizi bwa Uganda. The deaths of Uganda. Kwanga taka ya gala nyo Uganda. Jali kanti kansikale bula bizi bwe Mombasa. Obukadde. Nakanti, eyo balondele yo mulala. Nzika ngende atembe lomu labizi, ubulabizi wa Uganda. Taka na atu wakala nye mu Uganda. Na jeni ofi. Uitaka. Uganda ino mukisa, ne utuwa abantu abalungi. Yale achari ya ungo mulabizi wa mulungi. Nakati mani, ubulabizi, ni akumade tufuso wa Uganda. Ngabuva chisumu kutuke eno. Na abu kolantia. Mukumu enda vizilo mnana. Na agamba katula, obusabade kwenye wa Uganda. Obulabirizi bwa Uganda kambukutana obusabidde ko ne bubiri. Buno obubaddewo bwa Uganda busigalewo. Era wokanga obusabidde ko. Naatekawo akituka n'obu busoga. O Uganda erimu obusabidde obumeka? Obwa Uganda woka yabukulembera nga obusabidde ko. N'obwe busoga akituka n'ale obu busoga. Naatekayo Venerable T. Buckley. Nabeera mu busoga. Taka yali angala kaiba na obulabizi nokwadde mfunye obusabidde ko ne bubiri obwa Uganda n'obwa Busoga kyokka tukyava iri kavirondo okuva ekisomo niye bwe nteekayo obusabidde ko n'obwayo mu 1999 naateekayo obusabidde ko n'obwe kavirondo kati kye bayita kisomo naateekayo Willis nga sabidde ko n'obwayo omubereberye tiyakoma awo nagati obulabizi bukyali tukyali n'ebirimu mingi nnyo ekkanisa egenda ekula amakanisa agenda nga obulabizi bwa Busoga nga bunene omanya obusabidde bwa Busoga nga bunene n'agamba mu 1915 kamutema mu busabidde bwa bubiri naleka obusabidde bwa Busoga n'obusabidde bwa Bukedde nasayo kiki okuwa sabidde bwa wayo kakati sinakanaka bano obulabizi nga bweyongedde ekkanisa zeyongedde okukula wanowenda beyongedde okukula amishoni beyongera naganda mu 1926 obulabizi bwa Uganda bunene nnyo kanteekawo obulala bwa apa Nairo kati buno obusabidde ko ni obwe Busoga obwe Bukedde obwe Kavirondo kati mwefuuka obusabidde obulabizi obwetongedde n'abutongola nzinsigale eno buno bwa Uganda Katonda kubanga ababulizi b'enjiri babulira enjiri nga tebema nga kugamba nga bali omu waliwo nabadde nsoma abantu nti taaka ng'alambula mukasa waliwo balambula ebitundu ebimu nga bavuga gaali ne bavuga egaali mayiro 10 mu 3 mu 8 nga balambula ku gaali kati emotoka tezinabakuja balambula ku gaali ne balambula mayiro ezo ngatambula na miso na arambule kanisa overseeing his diocese ekisera kyatuuka 1960 nibaga nti obulabizi bwa Uganda bunene kati wayiwamu obulabizi obulala ne bateekawo obulabirizi obwafuna erinnya Namirembe diocese West Buganda Ankole Kigezi Rwenzori diocese Rwanda Urundi diocese mu 1960 ne tufuna obulabizi kati amanya getulina Nolecho, na Namirembe diocese na yeye banka kati yakuze. Wengi ukalela na yeye kati ina elimu obusabidde ko ni obwogeddwako obwe ne dina le ya lutiko dina lutiko mengo akidiko na le gaala akidiko na le na tata akidiko na le nteba akidiko na le kaza akidiko na le bizira akidiko na le kati ne na mugongo atongoze bolo